Nyo mchala Sophie, oluvanyolo kuchizula, nti muwalawe gweye kuliza, yali amulidde mulu kwe, nga asaze waya gale chitawe. Yanyiga nyo, nafuno busungu bunji nyo, elati yatuganya kumula gabi ntuyo na, nubuwa kafuo no waliwo, bwati natabuka, kabla kate, ni laptopu ajase. Emma, wagenda kuletera wawa. Tugende kati obasi kyejo. Ono gwe yali ategeeza se. Nja okola ekintu ate nejjusa oluvannyuma. Ono gwe yali ategeeza nkubuulira amazima. Oba yeye, obasi yeye, tugende. Tugende kati. Ate bw'olemerako, nja kita naye nza agenda okukyekolerako. Kubanga nagagwa omukwano gwange kyayiko oba ogaanyi. Kyesaagala ogende otuse obulabe ku muntu. Nkugamba tugende oganye kati nze nkolere ekyo. Ati njagala osoko kakkane olokove wano ne olaba nkugezaako kubuzaabuza nkunyumya. Tulaba omukyala mama wa Priti ng'avuddeko ewaka omwami wa Siraji yakomawo kyekyaddirira. Okumanya ng'omuwala n'omuzibu, daddy we bwe yamubuuza mama we gy'alaze, yamuddamu kimu n'obukambo obungi ennyo, saagala kumanya toddamu kumbuuza kitunya kimu nga bw'owulira awo. Omuzadde tokaala nawe omuwala weddeko. Kubanga ono omuwala yajja n'ebizezeze waka bye sitamanyi wa gye yali yabijja. Weetegereze gano goyinza okuyita amawano mu maka gano. Okumanya omuwala ono yali muwala muvumu nnyo. Oluvannyuma lw'okukizuula nti Geti yali bali misokola omukwano gwabwe, yasituka n'agenda aggalewo Geti. Naye mu kudda yadda n'omukwano omungi ennyo ng'amaliridde okukyetuusako ne kitaawe. Tutula wano. Daddy, mbalaba nga nawo omutema.
Kati guaba sosensi. Tasobola. Kati simeni zokuwa banga alifude mageka na hapo kemo na hapo na hapo la chini chombo na hapo wabutwa ukubena chikomu. Dadzi. Manyanga omwalo no pretty yali mwala muzibu nnyo. Bwato teyatia kuwala mpa kitaawe. Ebizeze bino yafuna baya bijjawa oba babiko paludda wa. Yatuka kisero kubanga atuka n'okwegana nnyina. Naga matono siye mama wange. Nze gwe gomusajja gwe nafuna. Dadzi. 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 Dadzi nawe. Dadzi. Wadengo olw'okuba kitaawe yali musajja avunaanyizibwa nnyo yasalawo obutakolera kikolobero kya mukwano kino mu ntebe. Bwari ni basituka na mtu wala mchisengi. Atura mama. Kita atuke semu kuru. Shine. Masigia kaya. Kujia kundi iti uzi. Nima lija atute semu kuru. Katidati kwa yaga lampewete wano. Yaga lampewete wano. Kama mbuna itisoketi china uzi. Mnaenga katiseka tini. Wachite gena chigamba. Katitengi za kukunju. Tinja gana kusuulize. Kusuulize chino. Kama chime chitanda. Mbuna. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. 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 Tu Nekati yungu suwiza msuwiza. Jino njagaro kiliza. Jengu gamba. Kiliza. Sagara ugameti hatu wangabu yungu nyonyo. Dino natu gina gina tukule sopi. Mbilichibu chuna. Ndeti. Anti katimami inga watariwe. Finance kiliza. Tugenda gina anga. Nekati mami inga watariwe. Ndeti. Ndeti. Omulabi wa Uganda lifestyle onotusonyiwa. Kyonna ky'olaba mu n'ekikwesittaza onotusonyira ddala kubanga tugeza kujira ddala obukakafu obukakasa nti omuwano omuwala ono pretty yali akula omukolo ne kitaawe. Okumanya omuwala ono yali yeekaza, kitaawe yali yeeganyaganya, bw'ati omuwala yasalawo amulaga ekyokkola. Ekyasinga okutwewuunyisa ng'omwami ono yaganzika omuwala ono ku buliri bwennyini kwateeka nnyina. Kale gumugoka gokka. Eh? Gumugoka gokka. Gumugoka? Kale.
Fagane barugera tinakuzomu bizibera nazoka kuna kolo nyini nyini omwana omwono pretty ryakolo mukwano ne kitawe mwamisiraje kabula kata nyina Sophie abasange era bwatu yasangiriza omwala nga almost avedala mu kisenge kya kitawe bwato namutabukira namubuze ebibuze ebinje nyo nti mu kisenge kyange obadde okola yoki pretty wanji mam nya kubadi Bwatyo era tulengera mwami Siraje mu kisenge ngamaze okukitegera nti mama we mama w'omwana pretty akomyewo yapakunkana nasi basi pamapesa gesati nayangwa mangu okuvaayo naye mu kuvaayo okwe yateekawo kakodyo akamutaase ennyo yajja alaga nti mulwadde muyi omutwe gumuluma era omwana omuwala pretty abadde azze kulabika nti agezaako okumujjanjaba Ngabe gwali nti amaka gano okuvedda gaali galimu omukwano gwaddala. Ngabuli jo mwami Siraje ne mukyala we mukyala Sophie baatira kugane be omuzaamu ne bakyakalako. Era tubalengera wano nga bateesaganya bagendeko autumu. Mwami Siraje ateesa atwaleko mukyala we auto. Naye nga bwetegereza ku bbali wano omwana omuwala pretty nga atunuza nugu. Atunuza obusungu, atunuza enge, atunuza obukambwe, nga yebuuza lwaki nyina yagenda out. Era nga alaga nti obusungu bumujjudde naye nga ddala kikyalanga maama we. Wali agenda okujjako wano obaawo kantambule tambuleko taata wange gyali nti mutuko kubadde gumulumalumamuko tambule tambulemuko katono tukomawo kikikikomawo naye tovaawo wali agenda okujja kitaawe ne nnyina bwe basimbula okugenda out yasigala mu ntebe ng'atudde ng'alaga nti mukambwe ddala era asigaza obusungu obungi ku mutima n'afuba okulaba nti alinda mpaka kitaawe bwe yadda. Kitaawe bw'akomawo omuwala ono yatabuka n'atabukira taata we n'amubuuza ebibuuzo lwaki yali agenda nga out n'omukyala omukadde nga ye omutamulese mu nju. Nze simanyi saagala na kumanyayo. Kitegezo natutwala nga mpalo. Daddy oli omukazi akuswaza okutwala out. Daddy ngenda mugambe ekituufu.
Ah, so kulinde ko kakana. Daddy ngena mugambe stuku ntuwe ya gala nze nawe. Ugena mugamba chikati. Ntinze nawe tuwe ya gala. Ato kufadisi soko kakane. Katinze bintu yati wako yomba wote. Ujibuwa ngena kule kawo wepo. Kwa bintu ya kuyomba. Daddy. Tahatawe na ya kambu wala. Na mula ganti ya hatana nabude kuandukula bintu bia. Bwati omwalo lukuwe ya lea gala nyo chitawe. Musonga zo mkwano. Ya chizula nitatayo ya lea nyizi. Era bwati ya waya kande. Na gambo wae kamfuka mire. Netonde. Na jani yetu nila chitawe. Daddy. Daddy. Munange oluvannyuma lwa taata okukizuula nti ddala ekikolobero ekikolwa eky'okutwala maama w'omwana out kyali kinyiziza omuwala ono. Taata yasalawo mu ngeri y'okugatta omukwano n'agenda n'agulayo akagoye akateteyako k'olaba akampi ennyo akayite kasuka maviivi n'akawa muwala we n'amusaba amwambaliremu. Ekikolwa kino kyalaga nti bana babiri baali bamaze ebbanga nga balina omukwano wakati waabwe. Naye nga ddala mu butuufu abaffe ekikolwa kino ddala kya buntu bulamu, gano si mawano gennyini ag'okuba nga taata ayagaana ne muwala we. Daddy, chamba dente sama mitali wanze mkoye loji. Yes. Atayanti katila kwa yuchiti wichiti. Wabadi mga mwena mkukamba. Atayana mkuteki mungu kuli separate. Wali yungu kubili gezi. Tuga na kuda mbiya loji. Tuga na kuda mbiya loji. Mungu gezi ima. Mwenda kubwa. Edi mungu chikuwa. Kuli chimunga umanye chikuwa ni mwano mungu njilabu. Kufuna kwa mwena mkuli sili mungu kazi. Kwa itasura kwa mbara. Katati mwena mbiya kubwa kuzi. Ekikolwa kino kyalaga nti bana babiri baali bamaze ebbanga nga balina omukwano wakati waabwe. Naye nga ddala mu butuufu abaffe ekikolwa kino ddala kya buntu bulamu, gano si mawano gennyini ag'okuba nga taata ayagaana ne muwala we. Daddy, kambuuza omwezi mulamba nga kyekiriwo. Dead.
Emera gye tulabako eno eraga nti omukyala Sophie yali akuza omwana omuwala ono Pretty mu mpisa ez'ekika ekyawaggulu kubanga ne bwe yamusanga mu kagoye akampi kitaawe ke yali amugulidde ng'akambadde omukyala Sophie yagezaako nnyo okkubiriza omuwala Pretty akajemu n'amugamba nti munnange newankubadde oyambadde akagoye kano si kirungi okwambalira maaso ga kitaawo era bw'atyo n'amukubiza amugamba jjamu akagoye ako kitaawo naye muntu alina omusaayi asobola okusobyamu ekiraga nti omukyala ono yali afuddeyo okutendeka omuwala ono mu mpisa ez'obuntu bulamu. Kati mami daddy tomwesiga. Sente makagano yali mweri. Era olunaku lwe twalabako mwami Siraje ng'alina gy'alaga. Bw'atyo mu kufuluma yasisinkana omuwala Pretty mu lusuku ng'agezaako okulongoosa ebitooke bino era ne beesibula mu mukwano omuzibu. Bw'atyo omusajja n'ayolekera olugendo. Mama wo muto omukyala Sophia ayinawo obuzibu nagenda okizulamu nga olina enkolagana enjawulo n'omwami we omwami w'omukulu Siraje mwagalana
Olebi kange mbira jolimi ya kongala kulemesa mama wa mtu ufumbo. Inse? Jindu cho sichirunji. Nse sagala anga kudadi. Hienga antandi kanti ya kwe ya gala ni dadi. Hale muna angezebe mkugamba vyo na mbimanyi. Nse vyo sivi manya wa guamanyi. Hiya ni ya kutumi. Nse ni mkwano guama mao? Sofia. Nse vyo sivi manyi. Hale vili wabi otamanyi. Gwa wabi jewa. Mbimanyi nse vichime chisingacho badoko na nchimanyi wana. Nse sina che manyi. Ato wakanachi. Kali gwa bimanyi nze nkugambye sina che manyi. Bimanyi bulunji nyo. Sina che manyi. Yeye gwani. Areka nakugambye damanya ngisigenda gadda. Nze nkugambye sibimanyi. Gwe lwacho nkaza akaza bintu bya simanyi. Lyomaze maka muno. Warani ko kwagalana no mwami wa mamawo. Era maze kisiranga mwe kwana. Gwa abada tabera wano bifunyi obije. Omulamwa gwa kwagala kusuza mukyala bufumbo. Nakati sawa zino mukuru siraji tiyakava wano. Takulasa na mulusuko. Hey, ande sawa neno nga nsalira. Nze sina che manyi. Yes, only daddy. Okay. At the same time, nina kuzima vika kao, mubadenga muliku program. Yako ya kuzimbira nyumba. Yago tola anti nori, mami mukadde. Ah. Te mami mukadde. Chitegeza fagala bawe. Kakati kunze ne mami ani asinga. Si manyi. Ani aguyo gerako, okusinga ulu nche chicho tegeza. Mami akadiye. Golabo liyo musa. Daddy olabo asano yo mukazi. Gomu laba anti akadiye. Akadiye, daddy. Gwendo chimento na bachitao. Abachitange, ya nzala. Tochimanyita bachitao. Ya nzala. Ankuziza faini, daddy na yo na asala wana agama. Nti olio mukaza, kuze na asala wangu. Nguzenga mweko lebi nitu ntu wano. Oshimanyita guwa mta hanikizo muku wano msajia. Nga guo bidaba. Yo wa, yewetuwe kwa naguba musango. Teya gulida kone kulugoyo olupia. Ya ngulida. Mwadenga temjanga mweko lebi nitu mnyumba. Mwene chikulu milawa. Anti kile ova. Oli muganda wo, oli mama wange akadi yenza ino. Zemu kwano gwange. Ochulide. Gano makagi mwabadenga akulabirida, mwabadenga kuliza. Urani kwetu kubango gono. Nego musajja gwo chimanyi oli musiru. Ari okubera musiru, ani guvu mu busiru. Igwe kenyini. Kadwalo chichi chiba chimvumya mwao. Oli musiru. Nkugambi oli omukaza akadi ye. Ochitegera, dadi yasala wa kwanenze. Ochitegera. Ngoli omukazi akadi yalaba nzaso olo muwe mirembe. Nega kulaba kuwango twala maka. Ata noli omukazi na ye mwezi. Singela siye yabitandika te yandi dadi te yandi nkwani. Mwezi kuvadi. Ata bagambye bulijjo bulijjo abadala gaba agenda abera luda. Ata tabera ambasadi. Kubade ngo mugoberera. Kubade ngo mwereke. Bagambye abadde tangamba. A kitegeeza kubango nalika kudda kubawe. Dadi ye yankwana. Ngalaba nza sana. Oli omukazi akuze. Yes. Sigwa mutandika. Dadi achali muto. Hasana nze. Paka mchisenge. Dadi hasana nze. Wala muri ba myaka jejimu. Omusajja myaka. Yes. Oli omukazi amukuze ko. Alinde nange kisanje changa we kiri vako na yali nanga ali ngoba. Alize sekula alika. Mbono shi. Musajja gwe goli musiru. Oli musiru. Alika. Bamugazi mvira mas. Aka mosonga mukati. Nze njia na kakufumita. Bamu gezi mva maso. Sagala busiru. Ando kufumita akambi misango. Oba Sofi ya kutumie. Njia baga tamwe nababidi. Haulide. Echokola chichamu. Nze sagala kumanyida. Echokola chichamu. Haulide. Hata katigwe kankubuli lechu nechulala. Daddy wangi. Hmm? Haulide. Gwesimanya ne Sofi ya simanya bichi. Nze vyotebi nkua tako. Hoshitegede. Daddy wangi. Ani zeze nkulalise. Nsubiro kitegedde bulungi nyo. Saka tukane bingi nyo. Nze nkugambye enva maso. Musajja gwe enva maso. Njia kufumita. Teba manyira. Enva maso. Kato kufumita kitegeeza ki? Busiru bwe bugenda okubanga bwe bukufumisiriza. Ngoze musango ki? Busiru. Yo ndali ko ndali kangani. Nze nkulalise nga mukwano gwa mamawo. Mukwano gwa mama wange gwe twali mukwano gwange genda obirali ko oli mukwano gwo sinze okay? Ati mweso nyuwe. Ani. Lekera okuto bulambo bulambo mama akuza we naye tusana kutijukira. Orele tayagala kufumba nanga atambula agende yidi gate. Hey, olinga agama tikati makaka fusega go. Of course gange. Kuba musajja wange. Kuva dinga afuka dio. Okuva gwa kimanya ati no daddy yankwana na afuka wange. Haulide. Gwe. Nagambye negendereza. Haulide. Tofumita akambe nze. Nze njia kafumita kuba gwe noli simanya Sofia za nalelo muli basiru. Ye yaliri dawa nga tuwe tandiko kwe kwa nani daddy. Yaliri dawa. Simanya gwa muendako.
Kakati gwe wabimanyi oti anti tweyenda konze ne daddy nga gwe toyenda ku Sofia. Sofia mkwano gwange. Mwatandika di. He? Areka twatandika di. Mwatandika di. Yo mulesewa. Sitegeza omulese eriko gwe kojeno. Hostegera. Kakati genda sebo. Oyo tumukulekedde. Hostegedde. Oyo uwo. Oyo uwo. Kati daddy wangi. Atato damu no kunga mamu no yo tata wange okuvedi. Oyo dad. Owulide. Odanso kumanga danso mwegana olaba okuze nyo. Oyo si daddy wange. Daddy owanga nzala mumanyi. Owulide. Oyo ba wange. Kansu byo malako. Kansu yo malako nacho. Ovuko sinja chimalako nacho. Nyamalako nacho. Ha? Nagwo chimanyi kasajja gwoli kasiru. Ya kalabe ba kuzala lwa kumeka. Zesonga zange situsiza. Chema nyo zitegede. Gwe, negendereza. Awulide. Okufu mita haka ame musa gwa nagumula. Eee, gwa nagumula ludawa. Mbameka beba haka fumita. Gwani. Ha? Gwani. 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 Tukuyita tutia. Nkufumisa haka ame nkulumbia uwa numbia wange. Ate ono wawo. Wani. Osanze wani. Ha? Waneno osanze wani. Nziramu. Osanze wani. Gwegwe nsanze o. Oli musiru. Hmm? Oli musiru nziramu. Iba don nege ndereza. Oshitegera. Ogeze no gama ntino wengufu mitakambe musango gwa nagomola. Wana gomola chigwe tukuyita tutya olichi mugwanga sibonabo naba fudde wani wani ngochimanyi gwanumbya wano he obukamenga bobunji nati oli musiru hashitegera bamugezi mvira maso kuvira owuli kale kangende tambula mvire kana tugulire onno nze yakugulide ngo joli musiru nze yakugulide ngo jia sigo ndazine bamugezi tambula mvire owuli de iye fuluma Kangende. Fuluma, atagwe ne Sophie, siba agala wano. Kangende kali. Gendi wa mugambe, siba agala wano, mpole hey. Uwo. Howulide. Mpola. Mkugambia fuluma. Fuluma. Hey, anani. Fuluma. Kali, katugwene nyabu. Fuluma. Kasesu mkustegedi. Uchari kubiansi reloaded. Na wagamba danti ya biansi bino. Ensi ya dala temujisa girangamu, ensi mujikuwate, jikuwate ngaba ino kuwatiwa, of course, tojisa gira. Masinga ensi mujidabanga filimu, nefe sujiranga ya dala. Vili makamuno, sibi ya mwele na katono, nsonga za mwami, nomu wala gwewe kulize waka, maedia, sibi ya angu. Habasajia, ulusi tuwedeko tufunenga mwaka fansonyi, ate na mwaba wala, metuleta makaga fokutuwe edidamu. Olinga kusaza kuyambe nga mama obadde munako obadde mu mbeera mbi. Naga muwai kangwe emirire ndabadde ekiddako gwe n'osalawo okubanga otandika okukyankalanya obulamu bw'abantu. Tukyagenda maaso n'okubanga twetegereza Byansi Reloaded n'okubanga tusoma scenarios eziri makamuno n'embeera nga bwe tambula.